nga osobodde okuba naffe mu program Perception nga oli ku TV Africa oli nange Grand Abbot da West Zulu nga tusinzidde wano mu kizungu okutuusaako oba okuweereza programu eno lunaku lwakuna nga kitegeeza tulina essaawa 2:2 ez'okusoma lesoni y'olunaku olwaleero era nga saagala obeere nga osigalira mu kibiina kino kyetugenda okwongerezaako ku nsonga jjo gye twasomyeko eyakomye awakati awo olw'ensonga y'obudde naye olwaleero nkomyewo tusobole okuba nga tutereeza ensonga eno tusobole okuba nga tugisoma tusobole okuba nga tuginnyonnyoka tusobole okuba nga tukifuna nga bwerina okuba era nga ntegeeza mu kusoma kuno siina gwe ngenderera kulumya yenna newankubadde kwewaanira ku muntu yenna wabula tugenda kuba twogera sayansi ayogereko eri ffe era naddala abamanyi kyetuyita pharmacology okusoma ku bintu ebikwatagana ku malagala byonna ina wano ebitabo by'empise nabyo ebimu tunaba tudisikasinga ku sayansi byenja okwagala tusomemukko ebitabo ebikulu ebitatera natuuka wano kitabo nga kino ekyo ekitabo ng'ekyo olina okuba nga okisoma kitabo kikulu nnyo kitasomesebwa wano tujja kuba naye tusomayo nga tutuuse mu nsonga ezo etunaaba tutuuseeko naddala ezikwataganira ddala ku ddagala eryo lyetugenda okukwasaganyaako jjo lye twasomyeko ekitundu naye bino byonna ekibinkozesa oba ekibitukozesa mu bulamu bw'ensi twagala okubeera abantu abali relevant abalina omugaso ku nsi era nga tugamba nti okuba n'omugaso ku nsi weetaaga okunoonya amagezi era obbulule amagezi ago mu kifaananyi ekituufu era ng'ekintu ekisinga okuba ekyennaku nti ekintu ekisinga okuba ekyennaku ekirina okuba nga oba kitutuuseeko oba ekyennaku ekyali kitutuuseeko kyekintu ekyo ekyennaku ekisobola okuddamu ne kitutuukako ekintu ekitegeeza obutafuuka bantu ba mugaso oba bansonga eri community zetubeeramu ngaffe abantu abaddugavu so bwe twesanga nga the saddest thing that could have happened to us will be the saddest thing that could happen to us, and that is becoming irrelevant. It means we have to move towards a stage eyokubanga tulina obuzito bwe tusobodde okwewebulako nga tusomesa nga tugonza mu bintu ebibadde ebirabika ng'ebizibu mu bulamu bw'abantu. Omugaso gwo gutandika buli kaseera kasita otandika okusolovinga ebizibu by'abantu. When you start to solve people's problems, omugaso gwo gutandika okulabibwa from that very moment. Kitegeeza ki? You need to do an inventory of yourself to discover your calling and purpose. Oba oyina okwetaaga okukola ekyo ekiyiyiziddwa ekyamagezi ag'enjawulo ag'omusono ag'ekifirika eri ggwe mwennyini okuvaayo neweevumbula okuyitibwakwo n'ensonga yo n'ekigendererwa lwaki obeerawo. Nagamba loss esinga okuba ku muntu yenna mu nsi kwe kubeera ku nsi nga taliiwo ku lwa nsonga nga is just there
you just lived for nothing. Chiba kizibu kyamaanyi era those are the greatest losses the planet shall always face. Kuba bwe tutunulira ne ku stages eza human advance, ku stage ya 2.5 million years back kuyitibwa Homo erectus. The Homo erectus discovered, no, that is 1.5 million years back. They discovered fire. No, 2.5 million years back, not 1.5. They discovered fire. Bavumbula omuliro. Ne batandika okukozesa omuliro ne gukola nga protection. Ne bajjanga nga bavumbula stones ne bazikolamu tools to simplify their today work. Era ba Homo erectus ye stage abantu we batandikira to bury their dead ones, okuziika abantu baabwe. It's only black people now on the planet, no white folks at all. Abo bajja myaka emitwalo esatu wano recently. Tuli ku 2.5 million years back nga baziika, they would bury their deads nga they only exist here in East Africa and in Africa wokka. So they lived for a purpose. The fire they discovered up to now tugukozesa. What have you discovered kyebajja okujjukirako? Kiki kyovudde, even if you've not discovered naye ng'otegedde nti kibadde kikwekeddwa eri abantu bo, kisosowaze kitambule mu maaso. Era amagambo ebiseera ebisinga nti your religion does not determine your value here on earth. Maybe it determines your value in the next one, but it is your growth and relevant to your fellow human that does determine your value here on earth. Okukula kwo n'omugaso gwo eri abantu banno kyekisalawo value omuwendo gwo ku nsi eno. Ogwenzikirizayo gwandiba gujja kuba muwendo gwo mweri ensi gy'okolerera gy'oyagala ogende, naye woba oli wano kweno ensi olina okukolerera ensi eno ng'abantu bagenda kubirabako bibaganyulwemu bibe bintu bya nsonga bya nkizo. Lwaki kireetera nti ekyo kireeta purposely oba purposefully dedicating time into developing yourself is one of the keys of being effective in life. Ku nsonga enkulu okwebonga okwewaayo mu budde, mu kwekulaakulanya mu ndowoozayo, mu ntegeerayo, mu mbeerayo, mu nfunayo, bye bimu ku bisumuluzo ebyetaagisiza ddala okuba nga bya nnono, nga bya nkizo, era nga binantayisibwako liiso mu bulamu buno. Nkitegeera omusirusiru omu yabuuza ekibuuzo, education is the key, show me where it opens. Mugamba education kyekisumuluzo, ndagawa wekigula, neŋŋamba kigula obwongo bwo obubadde obutumbaavu ne butandika okuba nga butegeera kasita ofuna right education. Miseducation is kwe kubuuza where the key opens nga what they taught you doesn't make sense. Awo oba tolina bisumuluzo. So the amount of value produced at a certain period depends on the level of focus used to attain it. Omuwendo gwa kugamba obungi bw'omuwendo gw'ekintu ekifulumiziddwa mu kaseera akamu kisinziira ku mutendera ogw'okubeera nga basuddewo kwegamba ebitimba byonna n'okulafubana okufokasinga okufuna omuwendo ogwo. They have to focus. They have to, the level of focus gye bakozesa okwataininga omuwendo ogwo. Kitegeeza wabaawo kubagamba amaaso go gasiimuule, jjamu obujonjo, tunula olabe gy'olaga. Bikkula eriiso lyo eryokusatu, the third eye.
because it sits on your crown ku mutwe gwe kitegeeza be strategic and purposeful in whatsoever you do and learn. Kikisinga obukulu okuyiga nsonga nkulu nnyo okamala, kubanga kasitoba nga idea yo ideology, nagamba ideology is ideas and purposes that act together to control behavior. Endowooza zo n'ebigendererwa ebikolagana ewamu okufuga eneeyisaayo n'empisa bwe biba nga tebiwakanya ntegeerayo, if they are not against your consciousness, go for them, go for those ideas. Otherwise tulina obuzibu obw'amaanyi bwe ntera okugamba abaddugavu nti idea oba ensomesa egamba okulinda okufuna confirmation oba confirmation oba okukakasizibwa kyekintu ekikyasinze okutta obudde. The doctrine of waiting for confirmation is one of the greatest time killers. Greatest time killers. Nemukola exercise. After okola exercise, nemugiweereza omusomesa. Nemugiweereza omusomesa, nemulinda omusomesa amalo markinga. Wabanga exercise agikunganyiza ku after break ku Lwokutaano ng'ebitabo abikomyawo ku Monday. You have to wait to confirm oba wakatuuse oba wakayise. It means ogenda kutta obudde okuva ku ssaawa ezo omusanvu nga break yawedde wali ebitabo abitutte after break, mugivaamu ku ttaano awo abitutte musanvu munaana mwenda kumi. Friday yonna agenze nabyo, Saturday yonna agenze nabyo, Sunday yonna tanadda, n'abikomyawo ku Monday. Kati lesoni ye weba etuukawo after lunch aba abatidde 4 days nga mulinda confirmation. Is a time killer. Kitegeeza you can't do anything else paka ng'asoose kugamba do collection. Oh, trouble. Do collection. Kitegeeza oyina doctrine ey'okulinda for somebody to confirm for you. You can't confirm for yourself kubanga you are stagnant at a level that doesn't accept you to think beyond the Pandora box. Okay? Buba buzibu bw'amaanyi. So what do we say? Learn to do everything with speed, to be efficient and effective. Yiga ebintu bikole mu mangu ng'ate tokola kabenje. Ng'obikola n'obwangu obwetaagisiza ddala ate nga birina ensonga nkizo. Omugenzi nk'oyo oyo yagamba muli mu byokola yita mu bwangu, kola mu bwangu. Kubanga ffe tutunuulira tulina ensonga egamba, is it enebera mu physics, egamba intensity is the extreme application of force and strength. Kitegeeza ki? You don't need any confirmation if you are already in the spirit. Obwagaagavu, intensity, nti kwe kuteekawo okusukkulumidde ddala, this is the extreme okwa waggulu application kwe tuteerako ddala eryanyi n'ama force and strength, amaanyi n'obuvumu bwaffe. Kitegeeza bw'oba obirina ebyo teweetaaga muntu kukakaatiriza kubanga already oba wayigidde dda mu nsonga eyo. So what does that mean? It means you need to understand the principle of intensity
to reclaim time. Point ogitegedde. Kugambye doctrine, the doctrine of waiting for confirmation is one of the greatest killers of time, or the greatest time killers. Nekugamba, learn to do everything with speed to be efficient and effective. Nekugamba, intensity is the extreme application of force and strength. You don't need any confirmation if you are already in the spirit of this intensity. So you need to understand the principle of intensity to reclaim time. Kubanga your intensity increases your net worth. Okay? So ebintu, we have lost many years. Okay? Tuyitiddwako n'otuuka n'ogamba omwaka ogwo twalwala dda, baneffe byatusobako dda, bino byakola ki? No, it is time tusobole okulaba how are we going to heal from all those wounds. Simply, bwe tugenda on the medical terms, tugenda kwongerayo topiki yaffe eya medical marijuana. Jo katubale badde part 1 lero part 2 twongerere ddala ogikakasa. Mu science omutuufu tugamba nti kasita owulira nga bakugamba amadagala mangi ge basuggestinga ku ndwaddemu, mira ibuprofen, nedda diclofenac, amuwe indocid, engeri gye gali amuwe. Kasita owulira nga amadagala gasusse ge bagamba obungi, kitegeeza eyo endwadde tegenda kuwonebwa. When a lot of remedies are suggested for a disease, that means it cannot be cured. Okitegeera, kiba tekigenda kukola ki, kubeera nga kikola ki, kiwona. Mulimu ebintu ebimu bye tulaba nga they have to be healed by natural statuses and remedies, nga teweetaaga treatment. Okitegeera, teweetaaga treatment because nagamba what happens to antibiotics, kiki kyezikola. Ezo antibiotics we bazikuwa ziba tezigenda kuyamba, they don't heal you. Kyezikola zimanaging a situation yo, they manage your situation nti abadde awulira obulumi ne bugonda naye nga wali wasigala walwadde. Okitegeera, nga walwadde tebujja, it doesn't cure, or it just treats and manages the situation, but it doesn't cure at all. It means you are prone okuddamu ofune ekyo. So nagamba the fevers, inflammations, coughing, gwewulira byonna biconstituting ku process eyeetaaga okubanga omubiri guwonyezebwa. Kitegeeza just go out of their way and permit them to complete their work. It means don't try to aid nature. Okitegeera, she does not need your pony aid. Okitegeera, this nature, she only asks you, cease interfering. Obutonde nga tujjanjabwa emmere gye tulya, nga tujjanjabwa emiddo egy'okumatale. Nagamba wati abantu kye bakola eri mu mawanga aga Caribbean, bakwata embuzi ne bagitambuza kilomita namba, buli muddo gweryako nga bamenya nga bateeka mu kaveera, abamenya bateeka mu kideeya, buli gweryako kati we bajja ewaka ne batandika okufumba buli gwe yaliddeko, ne bafumba kati ne bajjamu akalungo ako akasufu, kati kekabeera muki, kekabeera wali mu nju
bwe kabeera wali eri mu nju buli wokyala nga wano bagamba muweeyo olwendo lw'amazzi eri bo bagamba muweeyo anyokka kukokunywako bali healed bajjanjabibwa butonde ennyo si mmwe ebyammwe ebyogenda ne bamanipulatinga chemicals ezimu ne baziteekamu manya staminators endala ne bagira ne bakwata links zino muzimanyi what we call the carboxyl how do they call it no leave alone the benzene link bakwata groups ezo they manipulate them ne banoonya engeri gye ba causinga something that can cause a traffic jam in your body to jam the system erokinge obere nga tokyawulira bulumi obwo naye nga it is a survival mechanism not a healing mechanism kyenkugambye ku nsonga eyo era bw'otunulira kwabo abalwadde ababeera mu malwaliro nagamba the secret of the care of the patient is in caring for the patient. Akakodyo akokulabirira omulwadde kali mu kulabirira mulwadde. Okitegeera? Lwaki? Omulwadde eri banaye bamufaako bulungi, bajja ne booza amasuuka ne bagajjawo ne bamukyusa ne bamukyekingako ku ssaawa 4 ne bamubuuza awulira atya ku ssaawa 6 ne bajja ku 8 ne bamubuuza awulira atya ku ssaawa 8 kati we bakuba bbiru ya bukadde 5 gamba omulwadde wange bamufaako bambi bamukyekinganga buli ddakiika. You don't know why babeera bamukyekingangako buli ddakiika. Bwe buzibu obwo bw'olina, we have a problem with people thinking, abantu baganya okulowooza. Gwe gye bakoma okulambula omulwaddewo ng'osanyuka eri ly'eddwaliro bafaayo. Omulwadde bamuteekawo ne bamukolako ne babeera nga bamujjanja babeera nga bajja bamukyekinga ne bajja nga bapima temperatures zakkiridde ne bamuteekako mu nkwawa ne bamukyekinga. Kati gwe ng'ovaayo gamba eddwaliro likola nnyo eryo. Kati ago mwena kye mukolerera musasule ssente mugende mu ago. Nabagamba hospitals are the number 1 causes of diseases. Yes, number 1 causes of diseases amalwaliro ago gennyini. Weritajja mu kitundu eriya muba mulyoke. Naye kasita gasembera ng'owulira abegundi balwala abegundi kati buzibu bw'amaanyi nti ebyokujja ng'okyekinge nga ku mulwadde ne mumukuba empiso ku ssaawa 1 ey'okumakya ku ssaawa 3 oba 2 kitundu ne mujja katucekinge ku mulwadde atuuse atya tamometa ne bateekako dokita n'asoma n'awandiika n'akomawo ku ssaawa awo nga 4 kitundu era n'awandiika n'apima n'akomawo ku 6 n'awandiika n'apima najja nagamba tomuzuukusa waba tazuukuse bw'anaazuukuka omuwaali emmere. Abo bennyini be bagamba mu sayansi nti ssaawa 6 oba 7 ino oba ng'olidde naye wano mu ddwaliro gye bavaayo ne bagambira tomuzuukusa asooka amala okukkakana wanaazuukukira wanaalya. Wanaazuukukira wanaalya nga musansi mutugamba inaalya ku 6 ku 7 bw'anaazuukuka ku 11 kitegeeza eddagala waba yeebase digestive system ye eba ekyali active. Kyova olaba kitegeeza kisero eating ebigundi bijja kwerya byokka munda intestines n'obutafaali bweri bireetemu ulcers. Kati nga yajja talina ulcers olw'eddagala lyamwe lye mwamukuba erigenda omwebasa for 12 hours n'abeera nga yalwalira ulcers ate ku ddwaliro. You are treating this causing another market. Mujjanjaba kino nga wemuleeta akatale akakumukomyawo enkya mu ddwaliro lino. Secondary gwe bali how dare okimanyi batestingira eddagala ku bantu baffe oli najja ku ssaawa 1 n'amukuba empiso n'akomawo ku 2 n'acekinga n'awandiika n'apima n'akomawo ku 3 nyere n'apima n'aceke. Teweebuza n'ogamba dokita biki ebyo by'owandiika by'opima bigendawa
kitegeeza bali mukulaga strictly nti eddagala lye bamukubye tebalyekakasa kyofola abacekinga temperature bwe ziba zirinnye katulete tumukube lirye eddala kuba lino tubadde tetulyekakasa eddagala ettuufu bakuwa lumu ne bagamba nkuwadde ekikolo n'eddagala genda tekyetaaga kujja akubuuze we wayenze ekikolo kiri wagize otya wamize otya watereddemu wawulidde nga aba akimanyi kyakuwadde kituufu. In European medical entities, they keep on checking the sample. You become a sample. All that medicine. To monitor, to see how it reacts. They read the temperatures. Ogendo okulaba lwakomyewo ng'akomyewo na mpiso ndala katumwongereyo akayiso bali bajjanjaba bamufaako kumbe bongerayo akayiso either libadde lirinnye kati bazolineutilizinga. That is the trial and error method. They have done it to black folks ne basasula sente nyingi nti eddwaliro libafaako. Kyenkugambye, the secret of the care of the patient is in caring for the patient. What happens? The deal of money, bagare, bunyaguruzi. Achitegeera. The so-called health care system that has nothing to do with the promotion of health has done more harm than good. Ekwese natural remedies ku bantu, they have refused to define, they have refused to tell people what is supposed to be told to them. Kuba babi bagamba the pharmaceutical companies zigenda kugwa. Muno mulimu amateeka abiri agakola. Those who run this system, the health care, do not care about your health. No, it is far from being a system. It is a fragmented patchwork of procedure-oriented services that are meshed in the voluminous trial of paper payments with little relevance to community-based needs. Okay? This misdirected disease-managed non-care system of symptom suppression demands more and more treatment of higher and higher costs. If they cared you at all, you would be treated like a human, not like a number resembling quiet, frankly, the ear tag on your cattle herd. They begin even to take away your name. Ngabagamba genda ku bed 14, genda ku bed 18, empiso gitwale ku bed 15. You become bed 15, toba na muntu. Genda ku bed 14, gwoba okuba empisa eyo. Genda ku bed 82, tolina linnya lyo. You even lose your name mu ddwaliro, and then you overstand black people. So kyenkugambye abarunninga system eyo tebafaayo ku bulamu bwo, era kisukka ne ku system kubanga kimenyekeddwamu kiina patchwork wa procedure w'emitendera egina oriented services. Services ezabwe ze basinga okulira nga ze beetaaga nga ziri awo zirina akatimba dividingiddwa nga akatimba mu kyetuyise emikululo egy'ennamba ennyingi, voluminous trail of paper payments. Emikululo gye musasulirako ensimbi ennyingi, sooka osasule nga wabula tebirina na mugaso ku byetaavu by'abantu abali mu kitundu ekyo, in the community. The hospital is one of the greatest losses a community can suffer. If the community ebeeramu awo around nga temuvaamu service ziri community based ku best needs eza community, buba buzibu bw'amaanyi. Community yeetaaga shelter, community yeetaaga food, community yeetaaga clothing, community yeetaaga okubanga efuna treatment
naye bwegenda mu ddwaliro, it's not a treatment, it is a sample. It is a system of symptom suppression demands more and more treatment at higher and higher. Buli kaseera lyongera balwaza. All the time buli kogize nkagenda ku ddwaliro, buli kogize buba buzibu bw'amaanyi. So it is a misdirected disease managed non-care system of symptom suppression demands. Gitegeera. Point oyinza oba tugitegedde, abagitegedde bagitegedde. It is total horrible. N'ogenda mu ddwaliro ne bagamba nalwadde mpulira kino ne kino, because bali money oriented, they are oriented, they have a fragmented patchwork of procedure oriented service. Oriented services ezigira katukebere hepatitis B nti yeya tulina omukebera tetusobola kujjanjaba nga tetumukebedde. Jukira wasosedde asasula consultation okulaba omusawo, bakuleesa osasudde ezo okuwa ekitanda, kati toyagala kukola loosa ezo kuba tebazikuddiza. Okitegeera? Omanyi, because it is a business, nabo ku risiti yaabwe eraga kasita oba omaze okusasula, once a good is paid and it is sold, is not returnable. Ekitegeeza bwakuguza eddagala nga liri expired n'olizza, agamba risiti egamba it is not returnable. Tetumanyi oba walijje wano. Okitegeera? How can a hospital baako nayo n'akantu ako it is not returnable? We mubanga mbadde njagala ddagala ddala nompaamu ddala, wenkoma ngamba wampadde ddala nga tetwateeseza ddala, ngamba ngule ddala kuba it is not returnable. Is that really, is that hospital genuine to treat you, okubajjanjaba in any actual way anyway? So matter of the fact, bwe tuddamu ne tulaba bwe baba nga bakumaze okujjako eza consultation after ne bagaa tutwala hepatitis B, nti aba abasawo nti tebajja kukwatako nga tebamanyi oba tolina hepatitis B oba oyina, oyinza obasiga kati tukujjako test nti yammeka, nti ya mitwalo 3, ne bajja ne bakimakaawo milliliters oba nga meka ez'omusaayi ne batwa. Kyokka here how they fool you, abasawo tebajja kukwatako kubanga oyinza obasiga hepatitis B. Kati ate mu abanzijjako omusaayi nga munkutteko, mwe temutya basiga hepatitis B, mwe muli saibogo. Okitegeera? Then you don't think ezera ne bakuŋŋaanya ne batwala ne bajja bayinza okugira eddagala nga tebamanyi oba olina HIV, katutwale bo kye bakola kiri kimu. Buli we bajja bakima omusaayi, buli we bajja bajja ne bakuggyako omusaayi, tebasobola kugamba guli gwe twatutte kale katugukebereko HIV eri, because they want you to pay, baagala osasule. They come nga bakima omulala HIV ku musuwa nga batwala nga bakomawo kati ate tukomyewo twagala kutestinga buno nga batwala bakujjako samples za mirundi ng'ena. Jukira bw'oba obadde oli mulwadde, ebiseera ebisinga nga obadde toli bakawaida nga ffe abafuna kuguli omusaayi ogwasooka, ojja kwesanga nga oyina omusaayi mutini. Okitegeera? Kati oba oyina omusaayi mutini kijja kwetaagisa ki batuuke. Jukira bwe baba bacekinga basala ne tutonyeza mu mazzi, we gutakkaayo wansi ne gukoonayo mu bbaafu eri ne gugira, kitegeeza gwe toyina, kuba bwe baba bakuggyako bagamba bajjako excess blood. How does go oŋŋamba otya omubiri nti gulina excess blood? Gwe tegwe producingira kyegumanyi kigumala anyway. So kati oluvannyuma ne bamanya ne bagamba kati n'obuzibu bw'olina ojja kwetaagako ecupa y'omusaayi, ojja kwetaagako ecupa y'omusaayi n'amazzi. Kati ate omusaayi obweddamu mugutwala, ate muŋŋamba neetaaga, ate obwedda musomba ku nze. So that's where we say
we have to go to Sankofa to come to our African medicine gwe batandise okubeera nga beddiza. Ye topic gye tuliko olunaku olwaleero eyitibwa medical marijuana part 2. Tubadde ne part 1 at first, twagisoma jjo, tuli ku part 2. Okitegeera gwe tomanyi, there is no cell culture for depression. You can't see it on a bone scan or an X-ray. Not everyone with depression will show the same behavior symptoms. Okay? The best thing is we need to have these things basically nga butwetaaga okuba nga tubifuna. Now bwe twekenneenya ne tulaba mu topiki yaffe eya medical marijuana, kyolina okumanya ekisooka kiri kimu nti they have hijacked the medicine gye tubadde nga twetaaga, era nga nakutegeezezza ku bintu ebimu ebiri munda mwene enjaga gye balemesa abantu okusimba. Eno si cocaine, aba brown sugar, cocaine, heroin, opium, meth. We are not speaking with you. We are speaking about cannabis, marijuana, oba marijuana, because it's a psychoactive drug. Eva mu cannabis plant bagikozesa for medicine, for recreational purpose. Bwe tutunulira ku gye twogerako gy'olaba eyo, ago makolero oba malimiro g'abasajja bano abazungu batandise okuba n'amakolero n'amalimiro agajirima munda to get what we call medicine. Nga boolaba abo abakyala bajjamu marijuana, medical medicine oba marijuana medicine, medicinal marijuana. Batandise okuba nga bazimba amadagala. Amawanga nakutegezezza amawanga United States of America, states 33, eggwanga eryaka ku states 5 gakkiriza, Canada eggwanga eryalakize mu baaga, eggwanga erya Mexico ligenda kulonda oluvannyuma lwa abrada okulondebwa president ye biru gye yasoso yisa okkiriza. Uruguay ye yasooka eya Jose Mujica mu biseera ebyo mu 2012. Tulaba Finland, tulabye Luxembourg, tulabye Netherland, tulabye amawanga nga Norway, tulabye eggwanga erya Spain, tulabye eggwanga erya Portugal, tulabye eggwanga erya Italy. Bonna bakkiriza okutandika authorizing abantu okulima okufuna eddagala eryo. Ago golaba ezo za pharmaceutical companies ezikola eddagala be bagikuma wansi w'ebizimbe mwe muleme na kutegeera, kubanga bagala okontrolinga the medicine world, basigale nga bebesigaliza, wabula bo bagikwata de manipulate it ne bateekamu additives ze tutalina kutwaliramu, ng'ate ffe tulina kubeera nga ekintu kiri pure, kubanga tulina okubanga tulina engeri gye tugikozesa mu nkola ennungi ennyo okamala. Era nga nkutegeeza nti tulabira ddala mu nsonga ez'enjawulo amawanga mangi n'eggwanga erya Zambia ligambibwa okubanga ge mawanga gasinga okubaamu abantu abasinga okubanga abagikozesa ng'eddagala. Zambia, United States of America, Canada, Nigeria, amawanga nga Italy, amawanga nga Germany gali mu kukkiriza nsonga eno. Era obutakoma naawo kweno ensonga gy'olaba neesangibwa ddala okubanga ekozesebwa obanga ekkirizibwa okubanga esumululwe
mu mawanga ageetagira ddala okuba nga gazimba obulwadde okujjanjaba abantu baabwe. Mu mawanga ago bamanyi mu kiki ekiri mu kiyitibwa cannabinoids eba content esangibwa munda ngeri recommended by all doctors ne ba patients okusobola okuba nga bakozesa. Tujja kufuna ekiwandiiko ekiyitibwa medical marijuana, the document tusome along n'abantu baffe abali ku telefine, mulabe ebiwandiiko ebiva mu bakwasaganya ebyobulamu mu World Health Organization, mu FDA ne walala. Medical marijuana, the document, tusooke tubeere nga tusoma nammwe ewamu, kubanga wano evaayo mu Food and Drug Administration mu USA. Bavayo ne bannyonnyola ne bagamba more than ekiwandiiko nga omujjo kiraba bakiyita medical marijuana kiri awo. An expert from that is for medical use. Okay, it's for medical use. But there is a document, a written document I want us to read along with the people on that document so that we scroll down. So it is for medicine use ngabolaba as per CA Health and Safety Code section 1136 2.5 ne section 1136 2.7. It's for medicine use awo wenyini. But waliwo ekiwandiiko kinabawadde awo kyetujja okuba nga tusomamu tulabe abasajja ab'amaanyi. Titulaba ebibiina nga Drug Enforcement Administration byasooka ne bitwala marijuana nga babitwala ku gye bayita Schedule 1 drug nga heroin ne LSD ne ecstasy, wabula bagenda okwesanga nga kyebali balowooza nti birakinga medicine value ate kifu. Research nebeera nga ekolebwa wansi wa special license okujekenneenya, era omuntu ayitibwa Marcel Bonimira ng'ono alina PhD yagenda n'asanga nti nno ku University ya Pennsylvania the Preraman School of Medicine agenda okwesanga nga twali twasuula dda. Era yes, that is the document. Ekyo kyennyini kiva ku University of Pennsylvania Permara School of Medicine. Let's scroll down and we see as we begin to read tulabe ku nsonga kiki kye basobola ozigira. Okay, we expand a bit and then we begin from there. Wagamba more than half of the US state and the District of Columbia have legalized medicine marijuana in some form, and more are considering the bill to do the same. Yet while many people are using marijuana, the FDA has only approved it for treatment of 2 rare and severe forms of epilepsy, ensimbu, ewamu neitibwa Leson Gastasis syndrome, neitibwa Dravet syndrome. Now, nga bw'otunuulira ekiwandiiko ekyo gye bayita Dravet syndrome ye yandibadde eriwa oba eri syndrome endala yo yeriwa okusinziira nga bwe tulaba ekiwandiiko ekyo. Dravet syndrome kyekireeta okuba nga olina ekyo kye twandise oba the Treaters syndrome n'ogenda okwesanga oba gwe bayita League for Legends nti abeera nga akyankalanya kye twandiise engeri gy'ofiidingamu, engeri gy'olyamu, engeri gy'oweyisaamu, era nga atera okutta ebiseera ebisinga ogenda okwesanga ng'omuntu avaayo n'awulira nga ayagala okwetta oba okutta abantu abandibadde abalala abatalina musango ku syndrome bwetyo. Nga twongerayo okgenda bwe tutyo n'ekiwandiiko ne kiddamu ne kigamba nga tuli mu kusoma awo nti
okusinziira nga bakunyonyola that many may change. That may not change any time. The DEA considered classified marijuana as Schedule 2 drug like Laterin and Oxyden, but decided to keep it as a Schedule 1 drug. The agency did, however, agree to support additional research on marijuana and make the process easier for research. Research is critically needed because we have to be able to advise patients and doctors on safe and effective use of cannabis. Bon Mirrors says, era nga atandise okutunyonyola kiki kyebayise what is medical marijuana. Now, medical marijuana is what? Bagambye medical marijuana uses the marijuana plant or chemicals in it to treat diseases or conditions. Bagamba it is basically the same product as recreational marijuana, but it is taken for medical purposes. Tulimkulaba what is medical marijuana. Tumaze line eyokubiri. Line eyokusatu egamba the marijuana plant contains more than 100 different chemicals called cannabinoids. Negamba each one has a different effect on the body. Era nebagamba delta 9 tetrahydrocannabinol oba cannabono, which is THC, nemubamu cannabidino oba cannabidio CBD, are the main chemicals used in medicine. Nebagamba THC kulaini esembayo, THC also produces the high people feel when they smoke marijuana or eat food containing it. The only thing we don't accept with to smoke it, it is terrible. Nadala mu abazinga ekibanga abakwata taaba ne mumenya ne mugira, it is not acceptable. Katugende tulabe what is medical marijuana used for. Okay, medical marijuana is used to treat different number of conditions including esooka Alzheimer's. Let's go to the diseases. Let's go scroll down at least. No, up. Let's scroll up. From there, from Alzheimer's. Okay. Now, Alzheimer's, that is one of the disease. Alzheimer's, omanya enjaga emujjanjaba. Alzheimer's, mu science, is a progressive mental deterioration that can occur in middle or old age due to generalized degeneration of the brain. Ekigireta its premature senility. Kati nobeera nga weerabiralabira Alzheimer's. Waliwo n'okuba xenophobic bintu byanjawulo, naye Alzheimer's kwerabira ne weerabira n'erinnya lyo. Another problem, appetite loss. Nga toyina appetite ya kulya okozesa medical marijuana. Eyokusatu, cancer. Wubanga oyina cancer eyo yonna gy'oli munnange weetuukidde eddagala lirino. Eyokuna bagiyise Crohn's disease bwe bulwadde obukwata mu byenda n'owuliramu omuliro, kye tuyita chronic inflammatory disease mu byenda munda, mu kyenda ekyo ekinene oba n'ekyenda ekitini munda muggwe oba ofunyemu obuzibu. So the colon ewamu ne ilium oba ilium yeba portion eyokusatu eyo small intestine eri masekati g'ekifo ekiyitibwa the jejunum ewamu nekiyitibwa the cecum. Ne wabaawo eating disorders ku ndwadde endala ezijjanjabwa naddala oba gye tulina okuyita nga anorexia. Kati anorexia ye condition nga olina lack oba loss ya appetite ku mmere as a medical condition, nga sinti wanywedde siki awo oba ojja kujjanjabwa. Condition endala epilepsy
ogw'ensimbu oli awo buli kaseera bagamba waliwo nga omukulu bambi we twakula naye eyo ekyamutuukako ekyali eky'ettabu eno eba neurological disorder ekwata neurons era nga erina kye tuyita sudden recurrent episodes eza sensory disturbance. Senses zo ne sensory nerves zibeera disturbed nekireeta loss of consciousness nofuna kye tuyita convolution nga olina abnormal electrical activity mu bwongo. Masanyalaze negabeera nti gateredde bulungi, you get epilepsy. Kati enjaga eno tebimanyi ebyo ebyensimbu, tebimanyi n'omulundi n'ogumu ku treatment zino zennyini, era nga kyakakasibwa dda era ng'eddagala weeriri. Mbagambye omukulu gwe twali naye ensimbu n'emukubira ku muti gwa ffene waggulu eri ku muti gwa ffene, ndowooza oyinza okubamu akafaananyi ekyaddako awo. Tekyetaaga kunyumya kyanaku nnyo, singa ebiseera ebyo eddagala twali tulimanyi osanga yandibaddewo omwana oyo. Endwadde endala eyitibwa glaucoma, econdition ereeta okubanga pressure yeeyongera mu maaso nekireeta kye tuyita okubeera nga sight yo tokyafuna, n'obanga afunye akantu ku liiso wano ku crocera nga tokyasobola kulaba bulungi. Then woba olina PTSD, post traumatic stress disorder, olina condition yeeyo naawe oba ojja kubanga owonyezebwa ku nsonga ezo ng'okozesa eddagala lino. Woba olina kye tuyita schizophrenia naye awandikiddwako awo kweyo okuli PTSD, schizophrenia oba olina kye tuyita long term mental disorder, obwongo bwo bubanga bumala akaseera nga bukyankalanyiddwa, nga olina breakdown mu relation y'ebintu by'olowooza, emotion ne behavior, nga kikuleetera kye tuyita fault perception, inappropriate actions and feelings ezikuleetera okuwithdrawing from reality, obanga alina psychosis. Ne personal relationship mu fantasy, otandika okuloota ng'onyumya n'ente, ng'oli mu kwogera n'amayinja ng'ogalaba, you have delusion, era nga olina kye tuyita mental fragmentation, obwongo bwo nga bukutukidde ddala. So bwe bakuwa medical marijuana eno yennyini esimbibwe waffe oba owonye, olina kye tuyita muscle spasm, oba olina kye tuyita multiple sclerosis, ozimbazimba ewamu emisuwa n'ewalala, oba ojja kubanga okola ki, ojja kubanga owona. Era abalina muscle spasm oba bajja kuba basangibwa nga bawona. Spasm kwe kuba ne emisuwa nga gyekwata, ebinywa nga byekwata, kye tuyita involuntary muscular contraction oba kye tuyita convulsive movements. Awo kati ne bakugamba how does it before tulina ne gye tuyita wasting syndrome. Awo wansi tubadde tugyerabidde gye bayita wasting syndrome, era nga syndrome eyo osobola okugiyita ekiyitibwa cachexia. Cachexia tumanyi okwesanga abantu abamu nga emibiri minafu nnyo, it is the weakness n'okuwestinga omubiri olwokubanga olina chronic illnesses, nosanga nga wenna oweddewo, okoze ofedinze oweddewo, basobola okozesa wano, naye nga webalina tujja kutegeeza remedies ze bakozesa. Bagambye ne bagamba how does it work, bagambye we bati how does it work oba how does it help. Ne bagamba cannabinoids zina active chemical mu medical marijuana, ziri simira ne chemical ez'omubiri ezikola ezeetagisiza ddala mu appetite, memory, movement
ne mu bulumi. Ne bakuleetera research alaga they reduce anxiety. 1. To reduce inflammation and relieves pain. 3. Control nausea and vomiting caused by cancer chemotherapy. 4. Kill cancer cells and slow tumor growth. Okutta cancer cells n'okusuula obutafaali oba okulemesa ebizimba okula mu mubiri gwo. Relaxinga muscle eziri tight ez'abantu abalina muscular sclerosis. Then stimulating appetite ne improving weight gain ku bantu abalina cancer ne bali prescribed with AIDS. So katugende which states allow medical marijuana. Now those states now 1 zino states za United States of America nsibalideko gali amawanga genkugambye. Tuinako Alaska, tuinako Arizona, it is among the southern states. Tuinako Arkansas, Ghana, asatu. California, lyakutano. Colorado, mukaaga. Connecticut, musanvu. Delaware, munana. District of Columbia, mwenda. Florida, 10. Hawaii, 11. Illinois, eri mu Chicago, 12. Louisiana, 14. Maine, 15. Maryland, 16. Massachusetts, 17. Michigan, 18. Minnesota, 19. Missouri, eri mu St. Louis, agama 20. Montana, 20. Nevada, 22 eri wali area 51. New Hampshire, 23. New Jersey, 24. New Mexico, 25. Let's scroll down. New York, 26. North Dakota, 27. Ohio, 28. Oklahoma, 29. Oregon, 10. Pennsylvania, asatu mulimu, sorry, asatu. Rhode Island, asatu mulimu. Utah, asatu mwabiri, oba Utah. Vermont, asatu mwasatu. Washington, asatu mwana. West Virginia, asatu mwatano. Ne bagamba states that allow restricted use only include agakkiriza restricted use only include Alabama, Georgia, Iowa, Kentucky, Mississippi, Missouri, North Carolina, South Carolina, Virginia, Wisconsin, and Wyoming. So, ne bagamba wansi, how do you get medical marijuana? Ne bagamba to get medical marijuana you need a written recommendation from a licensed doctor in your state and where katuwano wengendo ofuna n'obuzibu. The Africans don't need any approval, anything. In fact, if you take away that document, let me explain to the African people. You can take away that document. Omufirika teyetaaga kuwandika genda walala wonna kusaba lukusa kukimera ekibadde wano ebbanga eddene nga bakitwala mu mawanga ago okubanga gatandika n'okifuga tekyali kyabwe, kyatwalibwa wano abantu be batwala nga abaddu. Nakutegeezako nti n'omuceere ogutwala mu Amerika gwagendera ku balwani abaali batwaliddwa omusajja Omuspaniard abaddu be yawamba mu mwaka gwa 1564 1564 omuddu be baali bakutebe be bagenda n'empeke z'omuceere mu ngoye zaabwe bwe baba mu bitundu ebya Mexico n'ewalala mu kwanjuluza engoye omuceere ne gugwa. That's how omuceere bwe gwagenda mu America, taken there by the black slaves, kubanga abo they were trading in rice between themselves and the Arabs. And the Africans have grown rice for myaka mingi nnyo. Sobola okuzaayo ku pyramids, temples, n'olaba all of these nga baplowinga ki omuceere. Naddala nga bwolaba egyowulire gye bayita Jezira irrigation scheme, zaali irrigation schemes 6 zazimbibwawo mu biseera ebya ancient Kush nga kingdom eyamakulu, in fact before Makulia nga tenabeerawo, before Alwa nga nayo tenabaawo. Twogera ku biseera ebya Kush ey'Abatahaka eya 913 BCE
gye twogerako eyo before the Greeks knew how to read and write nga tebanajja mu Africa kusoma na kuyiga, before anything from them, before the Mesopotamian, before the Macedonians, Alexander the Barbarian, ne taatawe ayitibwa King Philip of Corinth the fourth, nga they didn't know Africa. We had already had this rice. So it was the same to marijuana. Naye omanyi ekisinga okubya omutwe nti eggwanga erya Amerika livuddeyo ne liraga nti enjaga yaabwe kimera kyabwe era n'eddagala lyonna okusanga mbu nalyo mboba olina okuba ng'oli registered ne gavumenti ya Amerika ku njaga eya wano esimbiddwa wano gogenda eri. Let's get that patent. Let's get that document about the patent. Bagitekako ne patent. Patent 63 is patent 66 3057 B1. Eyo. Let's read that patent. Now, kati America eraga nti yaabwe teri mulala akkiriza be bananyini nti njaga ene ya wano yeyo patent number ogiteekako nononya patent US 66 30 57 B1 omanya kyokka gano gonna amawanga agalegalizinze nagambye kampuni ya Marlboro wansi wa kampuni ya Atil bataddemu akawumbi kamu n'obukadde 86 obwa dola basimbe amasamba n'amasamba kuba ebiseera ebijja eno ye future y'eddagala. Kati bano abasajja okwagala okuwamba eddagala n'okulyeddiza bavuddeyo enjaga yonna ne bagifuula yaabwe ne bagiteekako patent nti mu nsi yonna gyesangibwa yaabwe oba wabba ekibala kyabwe omuti gwabwe. Era cannabinoids as antioxidants and neuroprotectants. Basomya batya mu abstract. Cannabinoids have been found to have antioxidant properties unrelated to any MDA receptor antagonism. This new found property makes cannabinoids useful in the treatment and prophylaxis of wide variety of oxidation-associated diseases such as ischemia, age-related, are we reading in the document, people? Age-related, inflammatory, and autoimmune diseases. Nti kibaletedde okusanga ng'enjaga yakujjanjaba mu ndwadde ez'enjawulo ezirimu ebyokya omubiri ebirimu bikansa bikikwerabira egireetera okukaddiwa amangu n'ezo endwadde zandikuleese okuba ng'ofuna kino kituyise autoimmune diseases ziba tezijja kujja kubanga ozisangawo enjaga zisanga omubiri guli stable. Ne baddamu ne bagamba the cannabinoids are found to have particular application on neuroprotectants. When you hear the word neuro kitegeeza bwongo, zikuuma obwongo, neuroprotectants, for example in limiting neurological disorders, nga kiremesa abalwala obulwadde obw'obwongo abatalowooza, you don't think. Tubula abarasta babasinga okumanya neurological damage. Ne bagamba following ischemic insults such as stroke, abakubwa stroke avaawo, ne bakulaga trauma avaawo, in the treatment of neurodegenerative diseases such as Alzheimer's, ne bakuletera neyitibwa Parkinson's disease oba Parkinson's disease. Parkinson's disease ono President Bush yono gye yafudde naye agina okankana ne wamu kye bayita HIV dementia dukano omubiri guli wasted. Egambye the non-psychoactive cannabinoids such as cannabinoid oil are particularly advantageous to use because they avoid toxicity that is encountered with psychoactive cannabinoids in high doses, useful to the methods of the invention. Ne bakulaga ne level ya toxicity obutwa obuba bukulimu mu mubiri n'ebirala byonna
egambye a particular disclosed class of cannabinoids useful as neuroprotective antioxidants is formula 1, whereas R group is independently selected from the group consisting of H, C, H3 and COCH3. Let's scroll down and we see the formula down there. Let's scroll. Now those are the vitazi links. Benzene link. Those are the link yayo. That is the mapping yayo. That is image 7. Let's scroll down again. We see the graphs for the treatment. There. Those are the graphs that got treatment and how everything is okay. Kuchintu chino. Then classification ebagamba A61K 3135 heterocycle compound. The other one it is a heterocyclic compound. Ina oxygen nga ye ring eriku heteroatom oba gye bayita fungichromin ngeina member rings mukaaga ne oxygen emu. One oxygen nga ye ring eya heteroatom. You know what is an atom? Come on, mumanye ekitibwa atom sagala ate nakyo mubeere nga mumbuuza. So it's a basic unit of chemical element is an atom. Ye source eya nuclear energy such as mu bintu ebimu. So your patent. Let's scroll down again and we see. Scroll the document as we follow. Scroll it. Now those are the documents about it. Let's scroll it down and we see. We see all of it. Ekyo kyonna nga bw'okiraba bwe kiri mu scrollinga bali mu kulaga formulation z'eddagala erijjudde ku njaga eno yennyini. So okuvaayo mmwe okubalemesa kitegeeza balina kye bavumbudde, balina kye babadde nga bakweka gwe kye bataagala omanye. Batandise oteekamu ssente buwanana n'obuwanana. Bagambye kampuni eri eya Marlboro akawumbi kamu keetaddemu n'obukadde 86 bakubalidde nti mu myaka 3 nga bamaze okuproducinga bajja kuba bali mu buwumbi 3. 30 billions of profit. Gwani atazaagala mu nsonga eyo. So ensonga ze tulina okozesa ezitiwa keniten toxicity zonna birina okubanga bikola ki bivaamu. So bwe tutunuulira eyo yembeera bwekyo eyo yonna patent formula kwefuga kintu kino so that they can take away the medicine from you ng'osigale ng'oli awo. Now let's ask mwaba poliisi abavayo ne mukwata abantu mumanyi ezo formula muzimanyi? Omanyi gye bayita heterocyclic ring? Togimanyi? Omanyi kugambye document mpanvu nnyo bakakensa wansawo abajjudde abasayansi bangi abawandiika okulaga nti be bananyini ki abamanyi gundi eno. Now there, let's see. Patent citations ezo zonna namba ezo zonna university zikkirira Adams Roger Isolation of Cannabinoids, Useful Research Development, the Hebrew University of Jerusalem, Yosimu Research, waliwo zijjudde, waliwo Henrik Mark Nasich, Method of the Production, zonanga bajja bakulaga university, pharmaceutical companies, zona, as you scroll, those are all by researchers about developing. You scroll all those researchers, abo bonna science ajjuddawo okamala. They know something that they don't want you to know. You can take away the document. So they know kyebamanyi kyebataagala gwe osobole okuba nga okola ki omanya. Kati embeera ekolebwa etya? Nagamba era okikwatenga bw'oba ofunye kwata ebikoola ebikulu, old leaves of cannabis. We can have those images as we discuss. The old ones
grown ones like those ones ng'ebyo si biri ebito ebyo bye bajjamu ne bakola ki they crash bwe bamala okurashinga nkitegeera no bwe bamala okurashinga now that is the blackberry ogi for medical use bamaze okikurashinga obulungi kinywedde health and safety code yeeyo bwomala okurashinga bulungi ebiseera ebisinga oba ogine yaffe refresh teweetaaga teeka mu mashini kubisa kamula oba ofune ka blender kamula bukamuzi olumala omaze okukamula kajwisi ako kajja kuvaamu akalimu nagamba onoonye omunnyo gwe bayita Himalayan salt ogwo guba mweru nnyo omulala ogumu guba gwa brown oba ofune BP bicarbonate omunnyo gwonna aba sodium bicarbonate waliwo aba BP for science yeetaaga for laboratory kwata teekamu teaspoons 2 ez'omunnyo ogwo blending ateekamu otuzzi otwokya oba noba otateekamu twokya ddamu okuba otabule kati kwata remedy kwata ekirungo ekyo kiteeke mu mazzi agookya fumbira mu mazzi agookya otokose bulungi nnyo olumala kajwisa ako kojjeemu sieve kasiivinge sengejja ojjeemu kajwisi bino byennyini byojjeemu nga byomaze oba okukamula nga byojjeemu bikola ku nsonga y'okudiwaaminga era wali olina okusooka okulya emmere yangu wamangu okuyita mu lubuto nti olwodinze emmere ki ebi speeding up digestion tusinga kulya zandibadde raffages nga bulaba cabbage nti lya cabbage namba emboga namba gikwate giboilinge don't waste the cabbage nti ogisiikasiika first boil it gitukose cabbage nambe nene gitokose nga mulimu obutungulu bwaffe bulungi nnyo ekitegeera oba osobodde ofuna obusigo obwo bukurashinge obuteekemu oba osooka ogirye cabbage yonna omaking sure ogiridde then biri byogjeeko nga byosiivinze ng'ovuddeko ka juice kwatako katini tabula mu cabbage lya kati gwe ekisinga obukulu beera kumpi ne toyi lolezo wali eza toilet paper ziba ziteredde enjoka zonna era eno olulimi abakongo bagikozesa mu kutongola kwe bayita okutongola bagikwata ne bateekamu neziti makaayi waliwo awo n'ebirala ebiseereera ne babikwata ne bateeka mu nywanto y'abaana gye banywerako kati enywanto y'abaana gye banywerako babiteekamu birimu amazzi ne basunda naye nga nayo mweri kati ne bakugaziya bagikuba nga edema wansi emabega they just drench you ebanga drenching gun bagiyisa amabega ne banyiga enywanto y'omwana enjoka zonna zijja kuba wali zonna nga zigenze mwabalina skin ezo eziriko ebigulubogulube this is the medicine bajja kuba bakuwa gwe tuyita cannabis oil oba hemp oil we shall get all those images ojaba oziraba hemp oil oba cannabis oil oyo omutuufu nnyo mu kubanga akolebwa n'asiigibwa ku lususu abalina oluwumu lujja kuba lugenze ogenda kuba olugobye bulungi nnyo oyo yennyini amaze okupaakingibwa mu bucupa kutwalibwa kutundibwa naye akacupa ako koolaba kamu ako oyinza okukagula emitwalo nga 3 egya Uganda 3 ekitini akacupa ako kamu wabbeeyi nga bw'okiwulira okukamanya it is the expensive plant kati eriwo yeeyo nga yonna it's now that is a full extract cannabis oil bamaze okusika mulamba eyo mwabeera ne bamala nga bamaze kamula temulimu kirala kyonna bateeka omwo then ne bamukozesaako ku ngeri y'okwejjanjaba abalala okwata bukwasi mazzi gookya tokosezaako nga tokosezaako omujaaja tokosezaako nga tokosezaako omujaaja naye ng'obiseeko esepiki waggulu obiseeko esepiki waggulu biri mu kutokota that is like vaporization naye vepa eri eba esigala munda oluvannyuma teeka wali emabbali n'akacyayi don't mix anything toteekamu majaani nagamba majaani gatabuna nnyo okamala
gajja kuleetera obuzibu ku mannyo. Toteekamu majaani, toteekamu sukaali. Oba osobola oteekamu ekintu kimu, teekamu omubisi gw'enjuki. Teekamu omubisi gw'enjuki. Ayina kansa kookolo ogenda kutandika okuwona, kubanga cancer cells ziri ezivaayo ne zirya microphages zijja bazigenze, kuba bagambye cannabinoids exhibit a wide range of effects including triggering cell death of malignant cells known to evade apoptosis. Kati cancer cells nga boolabaawo nti kasita obanga oyina cells ezo ezivaayo ne zireeta okulumba endala mu kintu kye tuyise apoptosis. Apoptosis mu science is death of cells that occurs in normal and controlled part of an organism's growth and development. Kyekyo kye bayita programmed cell death. Nti kasita zijja ng'ezimu namu eza kansa zijja zitte namu, ziri ezijja zitte namu enjaga eziremesa. Then cannabinoids also show promise in preventing new blood vessels from growing into tumors. Ebigundi ebirala emisuwa emirala egy'omusaayi nga gimaze okulumbibwa cells ziri nga zifudde bifuuka ebizimba cancer tumors, naye kati eno enjaga tebikkiriza kudda. Negamba they reduce the chances of cancer cells spreading through the body by stopping cells from invading neighboring tissues. Tibikendeza chances za obutafaali bwa kansa okusaasaana mu mubiri nga kiremesa obutafaali obwo okulumba ebifo ebipya n'ebintu by'omubiri ebipya tissues. Ne bagamba cannabinoids speed up autophagy, which they speed up autophagy we can do to cell death, oba which can lead to cell death. Bizivaayo ne zikola ki? Ne zanguya kye tuyise autophagy. Now what is autophagy? We tubala mu bintu bino eyandibadde nga enkula eyandibadde oba ey'amangu ku nsonga zino eza cells ne ziba nga tezandiryanguje kutambula eri ewalala. Nti oba ofunye kansa nga zeeno mu kifo ky'osala eno, tandikirawo eddagala. Bw'otandikirawo eddagala terigenda, endwadde tegenda kuspreadinga kola ki? Kweyongera kubanga etambula nga ejja eno. So amawanga gatandise okwenyiga mu nsonga eno. Gwe osigaddewa? Obuzibu we buli omuntu yenna avaayo n'akwata taaba, ono gwe muyita kibewa oba fege, bwe mumusokoolamu ne toothpick ne muteekamu ate enjaga, ng'ate no wasigaddeyo taaba, ng'ate oba waliyo eno filita. Naddala mu bano abateekamu switch, gw'omanyi obuzibu bw'eyo switch gye munyiga aba downhill. So buzibu bw'amaanyi kubanga cigarettes zireeta cancer, langa cancer. This is not a cigarette, this is a medicine, so it shouldn't be wasted. Mwabafuweta mwina ogikozesa as a remedy. Most of the times musse mukole ensaano. Ensaano can be added mu bintu ebyokulya osobola oyiwa ku mmere, ng'oli osobola oyiwa ku chai, osobola okuba nga okozesa mu mbeera eyeetaaga. Naye abavaayo naddala abo abagyewaanisa ennyo ne bagyonoona erinnya nti yansanze ng'enjaga yange yankubyekubye edda nedda. That's not how it behaves. Gwe gwaba olina mindset enfu. Medicine helps okukakkanya okubanga you go into meditation. In fact, the Jamaicans oba the Rastas bagikozesa. It is a spiritual thing. Bwe babanga bali mu church zaabwe banga bali mu kusoma zizinda vesta mu nsonga eyo, naye abavuddeyo ne bagiviolatinga be baleese obuzibu. Now evvu lyayo lyokka ng'omaze olikuŋŋaanya evvu lyalyo nga olina erinnya olikusumbuye ekiro likuluma nnyo, just get evvu teekayo munda, lijja kuba likukakkanirako. Kati neeri evvu eryo kyekimu ne ku biwundu, abalina wounds, ebiwundu nga kiri awo kifeenya bufeenya. Evvu lino kubanga liba lijonjo, kuba it is from a natural plant, ekuze teriiko fertilizer,
boil oba ban lyokye teeka ku bwalyo awo lijja kuba nga likuyamba to help to heal the wound. Ku nsonga ezo ddagala lyamaanyi nnyo kamala. Abatagala kaddiwa ka oil ako weekali nga bw'okalabye. Abalala abatandise balikozeemu capsules twazirabye. They make capsules kati saturated worldwide naye nga za bbeeyi okamala era zikwatibwako bagagga bokka. Okyayina ewammwe katakala capsules ziizo ziraba bazikola batambuza abantu ne bamira bantu ne bawona. Naye kati ezo ziraba nga we ziri awo ez'empeke ng'ezo ze bamaze okuprocessinga we batyo oyinza ovaamu emitwalo nga 8. Emitwalo nga 8 ezo zokka zolaba awo. Emitwalo nga 8. Kati lwaki tetutandika okuprocessinga kubanga ffe tuyina eri wano. Zijjukira omusajja bwe yajja wano gwe bayita Binman omuyimbi oyo bwe yajja mbu ne bamuwaako ku yeeno yagamba eno ngaate eri pyuwa gye bayita kubanga nagamba eri pyuwa. Oziraba capsules ezo kokokana extra virgin coconut oil cannabis flowers ne ze bayita leaves in compliance netteeka erya RCW 69.51A. Bakutte coconut ka oil ka coconut kokka nga ke bateeka mu dreads betuyite nazi. Coconut oil ne bamugattamu ne kaki ne cannabis obukoola ewamu n'obumuli ne bavaayo ne basobola okuba nga bakolera eddagala bwe lityo eribeera nga litambula oba eribeera nga likwasaganyizibwa. Muno baba separatinga in laboratories bajjamu ayitibwa cannabis sativa nagambe tulina ne cannabis indica era nga zezo lists. Kati abo abafuuwa bwe batyo be balina obuzibu olumu abandi badde aba pots, but sometimes there is what is called vaporization. Mu abafuuwa abo abagira bwe batyo be ba violatinga ekintu kino. It is good medicine ku receptors ennungi ennyo okujja nga zibeere nga zigira naye kubanga muwe munywa nga mufuweese egenda direct ku bwongo mu mechanism etali ntuufu kubanga eba yakussa nga okussa kuno tekugenze kwa mukka gusobola kuleetera choking. Kati ekikuleetera okusanga nga ovudde ku mulamwa nga you are off track ebiseera ebisinga nga ofuuse mukambwe ebiseera ebisinga. But it is all about how do you control. It has to be for medicinal, si for leisure. They don't smoke for leisure. No, it is not for leisure. Enakuba ddagala enakuba nga oyisa mu methods ezisobola okuba nga ziyambibwa. Oba okozeseza method ey'okukoomera nga okoomedde naye nga totadde ku mimwa okukoomera nga bwe bakukoomera endwadde endala, eyo yanjawulo nnyo kubanga oba skin yo yebeesinga okukola kyosika ate yeba kikola. So tulina kye tuyita kye bayita vaporized THC wanjawulo ku smoked THC. Kati smoked bwe buzibu obuliwo kubanga bioavailability kasita onywa bwotyo bioavailability ng'osmokinze ewa 10 ekitegeeza 90% oba ogyonoonye, that is wastage. Twagala 100%. Balina gye bayita oral administration erina value oba biovalidity yandibadde eri 60 eri 6% naddala nga olidde buli mu byokulya. Now that is how obutakuyamba kusika nnyo wabula okugjamu enjoka tuddiwamu ezo ze muyita tepu wamwezi empanvu ekitegeera. So kigambibwa gye bayita largest oba peak plasma level esinga obuwanvu eba yaabo abalinga abakoze eki abasmokinze aba peak plasma level
bakubiddwa gali waggulu naye oli akozeseza treatment, the treatment remains there, the medicine remains there nga ejjanjaba. And ate si yeeno gye muwulira nti bamusanzeemu n'enjaga ebidagala mu mubiri mupiira guganye. No, this one is not traceable to that one. Gali gaba malagala malala gamu gaba mu tube ezimu ziba mpeke ezitali eno they don't trace it mu musaayi. Babagamba nga bakusangamu enjaga togenda kulinnya nnyonyi nga balinnye eri abanywa. Naye ekisinga obukulu it is medicine erina okozesebwa mu nsonga ennungi. Distribution eyo kiri eri mmwe, but nganze the best omuntu wandibaddeyo n'emiti gyo ng'ena ewaka. Enkoko zirwadde setoka ziweeko, abaana waka balwadde bakolere, do the juice, give them. Ojja kulaba nga bateredde. Abadde batandise okukaddiwa nkugambye tulina wano omusajja waffe yafuda emyaka 23 naye nga ffe tukaayana bamubbye baka bamubbye emyaka nga 9. Yaŋŋamba ye teyakita ebbanga lyonna yalinga okwo kuva dda kubanga bo bwe bakozesa era n'asobola okuba nga akola ki awangaala okutuuka mu myaka egyo egy'enjawulo. Nkugambye bwe tuddayo mu biwandiiko okulaga nti bajjajjaffe abaatusookawo abazimba ne pyramids bagikozesanga, ojja noonya gye bayita the Ebers papyrus nagisomesaako wano, EBERS papyrus yawandiikibwa mwaka gwa 1555 BCE, 1550 BCE, emyaka 1555 nga tonatuuka mu gino egy'emyaka gye tulimu 2018 kati gattako 2018 kitegeeza emyaka 368 nga bakozesa medical cannabis mu ancient Egypt. Bazungu bakatigira tegeera kati, but the Africans already know this. Ba ancient Egyptians bakozesanga hemp oba cannabis mu kye bayita suppositories, kyenkugambye okuyisene mabega from this behind the game eddagala ne balingiza suppositories okulerivinga ne ze bayita hemorrhoids. Mwabayina hemorrhoids ezo nsundo zikwata wansi eno gy'ofulumira kasita oba nga osindika nnyo tension ng'omubiri gwo gwekwata olina olubuto olukaluba. Olubuto oluba lukaluba buli lw'osindika empitambi eno esindika emisuwa gino ne gitandika okuzimba, kiri kye twalabye ekya sclerosis, kati ne gikola ensundo wansi eyo. Ensundo ezo ziba ziruma mu sayansi engeri gye bazijjanjaba bazitwala ne bazisala busazi oba ne bakuwa ze bayita anal suppositories. Abafirika mu ancient Egypt mu kiwandiiko ekya Ebers papyrus, EBERS papyrus mu 1550 BCE bakwatanga ezo ne bazikamulanga oiro ne bamuteekayo wansi. Era mwenna abalina hemorrhoids eryo ddagala muteekeyo wansi, mugenda kwesanga nga mumaze okulaba nga muwona. Era tulaba mu nsonga eyo oluvannyuma lw'okukoppa amagezi gano ag'omusono, emperor gwe bayita Sheninanga, SHEN, Nanga is NUG, owa China, yajja n'asoma pharmacology mu ancient Egypt okusoma ebyeddagala, n'asanga ng'eno eddagala erikyasinga okuba ng'atwala. Era yawandiika mu katabo n'agamba nti lyerimu ku ze bayita fundamental herbs. Era mu national gye bayita the traditional Chinese medicine ewandiikibwamu naye ng'ekulaga where they get the mindset from. Mindset bagijja mu ancient Egypt ne balyoka bagitwala. Abantu nga Bahiriuli oyo botanist naye yavaayo n'awandiika ku nsonga ng'eyo. The Greeks bagiwanga horses zaabwe zisobole okweyongera speed mu biseera ebyo we waalingawo entalo ezaalwanibwanga ku bisoba ku nsolo ng'ezo nga endogoyi. So tujja kuba nga producer tuwa studio line kwe tujja okuba nga tuyita yeyo yennyini 0753 1932 60
kwe tujja okuba nga tukola ki nga tuyita osobole okuba nga obuuza wano ekibuuzo kyo yonna gy'osinzidde tujja kuba tukiddamu tuba direct live ku 075 3193260 TV Africa Hello TV Africa hello TV Africa hello sebo ani ono okubiddewa esebo senabulya esebo gyebaleko naawe kakati evueryo ngolikozesa nekugula sazetayiri wangi evu wanti ogambye erikola ne ku kiwunu nsobola okubaninga nenteeka ku mwana owa tayiri gyebasaze omwana owa tayiri kasita kasita obanga olyokyeza bulungi lijjanjaba ku biwundu kuba likaza esebo kakati nekirala kyembadde gamba nti bino ebibatayirira bimotoka bino ebitambula tebabirinamu mukono ebyo tebitukolako itopiki ebyo batayirira bino abavubuka ebiri sponsored by USAID automatically kasita oliramu ekigambo USAID omanya there is a plot genda ku bano abatayiriranga entayirira yaffe neo abaUSAID bo batukola ki ekyo abaki abaUSAID batukola ki nja kuba nkutegeeza TV Africa halo yalo ani ono okubiddewa jebale kale gyebaleko twogedde n'ani ono akubiddewa mbadde nerabiddemu endakiriza ebijjo tubagibidde wangi bakuyisaani okubidde wangi ey'okukamula osobodde kufuna linnya lyo naye agambye yeerabiddemu engeri gye tusobola okukamula ku nsonga eyo nja kuba nkutegeeza nkugambye studio line eri open osobola okuba then you speak to Grand Abbott tujja kuba tuteesa TV Africa simanyi lwaki anyway halo ani ono okubiddewa nkubidde kusinziira wano nalumunyo Jamali esebo teesa kakati sebo kyembadde nkugamba esebo enjaayo eno senga mbanyedde ya mukka enkola ki era nyinza kukola nti obanywa ya mukka okay ekyokubiri senga nyedde enfumbe eba emponya ki nsigadde nze Senoga Godfrey wane Jamali okay tujja kuba tukutegeeza kirabika tubaddeeko nga tusoma gye twatandikidde TV Africa halo ani ono okubiddewa kubidde Kyengera Mwoge Nasibu erinnya lyo gwani Mwoge Nasibu esebo kyembalira okubuuza kakati ndaffe abasamba omupiira ewonya ki ate nekyokulala abasamba omupiira batukebeera ffenna obulamu waffe bakusangamu alukaholo biki byona enjaga webityo baba bakola ki bakubaninga eno tebagitracinga ssebo batracinga ziri endala ziri drugs ndala it's not marijuana ziri ndala zebakwata mu bali aba sports menth n'ebirala endala ziba mu tube zemwesiiga endala ziba zibongera amaanyi mu misuwa n'okubreathinga n'okucontrollinga not this one esebo TV Africa halo
TV Africa halo. Halo. Esebo. Jebale kwa mukulu. Jendi sebo ani ono. Webale kusomesa. Jesebo. Nze Nsubuga Jackson ndi Uganda. Esebo Nsubuga. Kati kyembuuza. Singa njekwatira tugeze nga mu biseera byange. Nengera nendogerako ebyo ebikoola by'ofulaze ebikulu. Nefumbirako nenywamu awo nga kacaayi nenkola nkalu yokka yokka nengisekula nenywako tenkola bubi tewali bubi bwonna bwegenda kukola kati ate ekirala singa bankwata nayo lasita ebikoola tugende ne bandwala ku poliisi nkola ntya anti kati kiri bwe kiti you either decide to die of a disease or you olondeko goberera amateeka ofe oba wejjanjabe osigale ng'oli mulamu kale kati kyeŋŋamba ekirala tukoze tutya okufollowinga ku media platform ezo tukoze tutya ate n'ekirala owakoddi kuba waludde nakusingana ku pulogulaamu yo nga ebuli nasangako lipiiti olala nenkebera buli kiseera mba ntwayingako ndabe musajja mmusangako naye biseera ebisinga sikusangako nsangako pulogulaamu endala tubeerako ssebo tutandika saawa 10 paka saawa 12 okujjako ku lwokusatu n'olwokutaano tukoma saawa 11 essebo kyogamba obaako buli kanaku buli lunaku Monday to Friday eno etivi yange kale beera bulungi ashebeera bulungi ssebo naye ngaomanya ebintu bingi essebo naawe olina okumanya ebintu bingi byewasoma binema etegeera mu sayansi mu history byabulamu byonna tulina obisoma muganda wange kale beera bulungi essebo ashe TV Africa halo ani ono okubiddewa njagala kwogera ne Granda Bot oyogera ne Granda Bot yennyini gwani ssebo okubiddewa nze Sewamala essebo wamala nze Sewamala essebo Sewamala teesa Sewamala so si Wamala Sewamala gyebaliko muganda wange essebo gye baliko okendezako ku TV yo gigenda gitya emirimu gitambula bulungi mpozi gwe kakati sebo ngukubidde kwebaza we bali kusomesa essebo naawe we bali kubanga kuoli ku TV kale n'abalala mubasomese ashi TV Africa halo ani ono okubiddewa Granda Bot Saalongo Kitye Mukono essebo Saalongo amazima olwaleero nsanyusiza ku kintu kyoyogedde naye tukyalina obuzibu nti wano ffe tutamanyi abantu kati amalwaliro oli ajja n'ateekawo eddwaliro nga tayagala omumanye kadagala konna olw'okuba ayagala gogende akukube enjawulo oba akuzzeko ssente wano we malwaliro ge tulina omuntu wagenda mu ddwaliro obanga omubiri gwekyazeemu sisitimu nagaweera oli mulwadde nnyo bakuteekeko amazzi bakuteekeko omusaayi just because araisinga ssente ku bbiiru gyagenda okuwa naye nga tolina buzibu okitegedde okitegeera wano woolabe omusawo akuba enjawulo ku bulamu kyenkugambye lwakubanga ayagala ki ssente ekitegeera then ne tubeera n'ekizibu nti kati wano kati olule wali ogera ku bigundi by'amasiriimu okimanyi nga abazungu abajja wano bakuba buli kiramu naye bo beetaasa batya naye omuntu tasobola kutuulawo be bakyasinza okubeera ne bwe tugamba akakawala kafu osanga oli akali bubi n'ogamba ye abasajja bano baatukola ki ye kiki kyatatya
ekitegeera Esebo. kati wano waliwo leka nkuseseeko waliwo era ku kyeddagala eryo leka nkuseseeko wano waliwo kampuni balina we bakeberera eyo ekireka tola nti butesiti bwa sirimu waabwe gwe boogera bwa 15 simanya bo bakakuba 3 era okukola ewaabwe bamala kukuba 3 so kale akukubye 3 naye ng'omulala bw'agenda omukebera bamuggyako 5 nengamba ekitegeeza okolera wiiki namba bamaze okukubba 3 ate otandika okukola naye tuli mu Uganda naye teryafaayo wadde okuyamba abantu baffe kati kiri erinze naawe okuyamba abantu baffe ekitegeeza naye mu Uganda yonna ne bwojjawa mu Uganda yonna ne bwojjawa tesiti oba ntebe grade B oba neogitwalayo ku factory eyo tebakuwa mulimu okujjako ng'ogijje wali wennyini we baagala okuba 3 ekitegeeza nti isu si yakutesitinga nti ki naye isu yakulya Saalongo webale siwereeza Esebo webale ani ono okubiddewa Katumbe wakiteka sebo Esebo mukulu Katumba Pero walaye wadende medo yitamu kakati jembadde nguuza eggulo Uganda yange yafunya kisidingi yanafuna ebiwundu nga bingi naye kyembadde nguuza enganziza mugana amazzi ag'omunyuzika ensooka nemboiringa amazzi nga mweri nemunyiga nga mweri naye kitooyamba kuwa ebiwundu binene nnyo kati awo singa otuyamba n'otuteramu omubisi gw'enjuki n'omubisi gw'enjuki gattamu n'omubisi gw'enjuki boiringa bitokote nga mulimu n'omubisi gw'enjuki apply ku wunduzi nga nange era puroguramu era mbadde njesunze nga mbaga nanye ogenda awantu wonna Esebo kakati kyembadde yanteesa kyanga waliwo amabega kawo ababbi bagenda ne bankuba ku makya nga nva mu takisi nga nvudde mu takisi nengenga nenfunamu kamunija nenneetuka ku mulimu nga nzigudde nenebakayo ati neneerabira simanyi kibaddewo simanyi ndini simanyi nantusajja ku mulimu neyantala mu kawaayi kawano ku mukwano muli bakayita vayini kakati omusajja nga mpule omusomo munabaya kabankubye omusawo yambuzamu omugwa ku nsimbu nambuuza ebibuuzo kyogamba obadde togwanga omutwe gwaigulu ennaku zokubadde kukulumaaluma nnyo omutwe gunnuma omutwe gwadde kukulumaaluma nnyo yakumukubuuza ebibuuzo yokoma omutwe okukuluma n'owulira ng'owulira bubi kivaamu n'olekerawo okumala tosobola kwesalirawo ne bakuba agayiso tuka ku receptionist n'akugamba ebintu ebimu n'akupima tumanya blood pressure biki ekyateddwa mu bino ebingi nze sirina kuleesa solanako ku mutima naye blood pressure ejjiddamu bino ebintu nagamba kati omusawo wuyaze omusawo najja gwe bayita omusawo nagamba ebintu byebimu olumaye bagamba kakati kati gutwale mu laabu bakubeera akayiso then kati bakebere n'omusayi mugamba omusayi gulimu timugulabamu muki omusawo yaŋŋamba tukusanewo obuuka bw'omusujja 3 natambulirawo bosona yali azze nawalakose nenkamba nenyira nempona byange ddala gamba nge webale kuweereza ujjo mpulira ayinga mpulira onatumanya abantu basima tv eziriko ziraiti ezikuba ennyimba z'obusego okwonoona abaana nabagatuma bakubakuba nnyo sangako zivuga ku tv na tv africa ebale kuweereza ashe alo tv africa Esebo oli live gwani okubiddewa halo Sebo gwani okubiddewa halo Esebo yogera ne Zulu ku TV Africa erinnya lyo gwani Sebo wano kusalamalo kendeza TV yo tukuwulira TV Africa halo yasanyuse nnyo ng'ayiseemu naye munange
aganye okendeza TV ye. TV Africa, halo. Halo, ani ono okubiddewa? Yes, oyogera ne Grand Abut. Bane ngandi musanyufu nnyo okwogerako naawe. Ani ono gwani sebo? Amanya yenze Bukenya nedire Ngabi. Yes, sebo Bukenya wengabi okubiddewa. Bane nkubiddewa ne Kamwocha. Yes, sebo. Sebo nsiima nnyo omulimu ogwokola. Yes, sebo nange nsiima nnyo kubanga gy'oli osoma ng'ogenda somesa n'abalala. Nsubiddwa nnyo kuba nti puroguramu eno ngisanze gwako naye neetwala ng'ekikulu ekyokukubirako. Yes, sebo. Mbadde nsaba kubuuza. Omwami oyo yakola akawuka ka AIDS alina emyaka giringa emeka? Bamuyita Lac Montagnier. Robert Gallo si ye yakakola. Oli bamuyita Lac Montagnier wa Pasteur University of France. Yafa oba akyali mulamu? Nja kuba nkutegeeza katufune n'abalala. Kale baba tweyanziza nnyo tweyanzeege. Ashe. Ashe. TV Africa, halo. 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 Halo, ani ono? Bano bamuyita wane Nabingo. Ani? Mukase Nabingo. Yesebo Mukasa. Tesa muganda wange. Kati muganda wange tukwebaza olwamuli kologwo. Yesebo nange mbebaza okubanga kwe muli ku telefayina. Naye lwakuba nti nze ngenza okujjanga pulogulamu wagitandise dda. Subiddwa nnyo. Naye era twongere otulambululira akawuka ako weewaawo nti watandise dda. N'obuufu obulala mwebuli kati nga malaria oyo kati ssaawa zino nga tumugema bugemi. Ng'obuno obw'Ebola. N'obulala era butujjireyo osanga ensi eno erabuka. Kale sebo. Mpozi n'ekirala. Ojja tukwatirako ne ku baana abafa abaawano abakulembeze nga bw'okitegeera. Sebo. Bamukoka abo abalemera mu kintu. Tujja kuba tubakutegeezaako era bulijjo tubakoonangako. TV Africa basembayo tuddemu ebibuuzo. Halo. Ani? Halo sebo ani ono? Esebo. Esebo. Omulangira Kisekwa yabulira wa? Mulangira Kisekwa yatambulamu. Ojja kumulaba ku programu. Basomese bwe bali kusoma. Ashe kituufu nnyo ensonga eyo. Ashe. TV Africa. Halo, ani ono okubiddewa? Ntege. Esebo mukulu Ntege. Esebo. Kakati kyembadde nteesa. Esebo teesa. Mbadde mbuuza nga mbadde njagadde gikozesa okuba nti enyamba. Ngifumba ntya ngitwitinga nti okuba nti tenninaako buzibu. Ekyokubiri. Ndwadde nga mmeka zenyinza okumanya zeekola kusinga nina obuzibu ekola ku ndwadde nga mmeka ziwerako oba ntonotono. Tujja kuba tukutegeeza. TV Africa, halo. Zulujo. Kale sebo je balani ono. Ono Mugisha Rashidi. Esebo mukulu Mugisha Rashidi. Naye ddala Zulu tugenda kola tutya abakulembeze baffe bo basomako ddala oba tebasoma. Ebintu bino babimanyi oba tebabimanyi. Batambulira mu bayina waliwo ababategeerera bayina zunguzungu disease. Kubanga ddala abantu abakutukulembera zino nali basuubira okubanga bamanyi ebintu ebyo oba babimanyi ne batutunda butunzi simanyi batuwaayo buwi. Mulaba basajja butakula ne mugamba naye omusajja otukuze tumulaba bwatyo oba asala emyaka nga yamanyi remedi tabuulira balala. Kati obuba bukulembeze oba kutikka busi kweyagaliza. Simanyi tugenda kukola kulaba nga tukyusa ensi eno simanyi. Katusooke twekwipinge ourselves n'amagezi amatuufu. Kale Zulu webalanye kuweereza. Esebo Mr. Mugisha. Ashe. TV Africa asembyeyo.
alo ani ono okubiddewa banaye nze wini nsanyusa nnyo okuyitamu ssebo enyaabo we bali kubanga okubidde luddawa ndikyali wajjala enyaabo wini ekyali wajjala hemorrhoids zinnuma hemorrhoids nagenze nsambya ne baŋŋamba kunnongoosa ngenda kunnyamba otya nkugambye engeri gye bazitwitingamu hemorrhoids ezo kuba kati zizimbye zatandise obulidinga naye jasi zizimbye buzimbi naye obulumi bwenina bw'amaanyi kati anti kati mbaga ensaba njijeko essimu ntegeko volume nsobole owulira kyombuulira okay kale basi kati banaye benkwatiddeyo mujja kubanga munsonyiwa okubanga mbakwatiddeyo sijja kubanga mbapiikinga wini agambye hemorrhoids zimuluma za tabu nnyo ziina bwe baba bazidiagonizinga oyimirira okugulu n'okola 90 degrees wansi there is what they call digital examination ne visual inspection wabula treatment esooka ekisooka wini ogenda kulya emmere erina high fiber olye ebimera bingi fruits vegetables ne whole grains ate nomostire ekyewunyisa emmere nga muwogo nungi nnyo ng'olina hemorrhoids olina okubanga ogikozesa making sure obeeranga ne cabbage ku diet eyo naye for treatment kugambye kwata kamula bikola byenjaga kajwisa kakalimu additives suppository wansi ng'omaze olya n'emmere ya fiber kuba hemorrhoids ezo zidiringa nnyo tezaagala olina obanga onaaba amazzi agokya wansi eyo mu kifo ky'okuteekayo kyetuyita hemorrhoid cream oba okuteekayo oli gwe bayita anuso ziba mpeke baziteeka wansi zebayita hydrocortisons zibamu hydrocortisons before you go to those European medicines kozesa eyo eyaffe lya muwogo vegetables lya emmere erina fiber obeere ng'osobola okukola ki okwejjanjaba then okuzireducinga okusweringa olina okukola kye bayita cities bath fumba amazzi agookya soak yo ano area kwata ekiwero teeka wansi amazzi agali plain warm dakika nga 10 ku 15 emirundi 3 olunaku oba otuulemu matuule then secondly you have to keep clean zo tezidiringa na wantu nga you have to clean okunaaba emirundi egiri gently era tokozesa toilet paper ali dry don't use dry toilet paper ajja kwongera okubanga akola ki kati oluusi swelling weba esusse osobola okozesa kye tuyita ice packs n'oziteekayo ennene ez'enjawulo oba n'otwala ze tuyita oral pain relievers naye tetuzeetaaga nga Tylenol bintu nga we bityo Advil waliwo Motrin ne wabaawo naki omulala oyo tetumwetaaga ne the other one is the best treatment gy'olina okukola eyo yennyini mu nsonga eyo instead of okuvaayo bagiteekeko kye tuyita gye bayita rubber band legitation bakasireko rubber band bakakutule oba okola kye bayita injection chlorotherapy ezo tozeetaaga kozesa kiri kyekisinga obukulu ntege ejjanjaba ndwadde mmeka bakugambye endwadde enkulu kansa alzheimer's abasesema abatalina appetite abalina skin diseases ate ekola kye tuyita ezimba obutafaali bwa immunity nobeera ntolumbi bwa ndwadde kati kyekisinga obukulu prevention is better than cure so kyolina okubanga okola to boost your immunity ogifumba otya nagambye you can boil as tea nosulako busuuzi nga asuddeko kyetuyise omujaja ng'obiseeko esepiki oluvannyuma n'onywa oba n'oteramuko omubisi gw'enjuki toteekamu sukaali toteekamu majaani toteekamu kaawa toteekamu birala era ewalala we twagambye osobola ogikamula kamula blend it gikuba obanga mu blender
olumala jjamu kajwisa akufune jiko 2 eza bicarbonate BP bicarbonate guba munnyo ogutali table salt oba Himalayan salt 2 spoons oteekemu oboyiringe nywa juice oyo kansa ajja genda n'endwadde endala zijja kuba okoze eki osobodde okubanga ozimala. Lac Montagnier ayina emyaka emeka Bukenya ebuwaya omusajja ono yazaalibwa 1932 ekitegeeza aba alina emyaka 86 azaalibwa mwezi gwa 18 ennaku z'omwezi 18 mu gw'omunaana mu ggwanga erya France era abeera mu Shanghai China. Ye Lac Montagnier eyayiya HLTV3 ne bagimubbako okugiyita HIV era agamba ye virus ye tekozinga bulwadde. Robert Gallo gye yabba era ne method gye bakozesa ya PCR polymerase chain reaction eya Dr. Karen Morris agamba nange method yange techeckinga HIV because it doesn't exist. Simple. Mwena mwe bali kuba Salongo Kityo Sewamala Katumba Nsubuga ku platform chikwe tukusanga ojja kunoonya page bagita Grand Abbott mu capital letters ku erite tusobodde ku streaminga naye tujjanga ku streaminga nga bulijjo stream kweziri kumusobola okubanga mulaba. Abazanyi b'omupiira tuyinza okusanga nga ate enjaga bagigaanamu eno si eno ziri ziba ndala bazita anabolic agents oba ze bayita peptide hormones ezireta growth factors n'ebirala endala bazita beta 2 agonists ezo ne ze bayita diuretic or masking agents ze bakwata ze ziremesa ab'emizannyo seno njaga eno yennyini. Nalumunye nakutegeezezza okwewala ogisimokinga otya nagambye gwe kisinga obukulu just boiling nga bwenkugambye nywa kozesa nga bwetutegeezezza okwediwaminga ku nsonga eyo yonna era ndoza ze nsonga ezenkulu zetulabye senabulya ezana ku kyasa circumcision eyo topic namba nayo tujja gijjirira. Musomesa wange yaŋŋamba nga don't give them too much information in one time ojja kwesanga nga bakurashinze ng'obwongo bukurashinze so tekyetaagisiza kubanga tukisussaawo tujja kukomawo olunaku olw'enkya obadde nange Grand Abbott the West Zulu ne ttiimu yange yonna production team erimu Mr. Mubirumbogo erimu ewamu Mr. Walusimbi Mr. Musokero Kwago wamu ne cameraman wange professional tujja kujja olunaku olw'enkya for an Africa for the Africans ashe. Hey,